Omukolo gw'akabaga ka Banamawulire bagasakira emmengo akabadde ku mbuga enkulu e Bulange emmengo ketabiddwako Minisita Ssaabasajja Kabaka obyenjigiriza era nga yavunaanyizibwa ku byobulamu wamu n'enkulaakulana z'abantu ba Kabaka Oweekitiibwa Kotrida Nakate Minisita w'ebyamawulire omwogezi w'Obwakabaka era nga yakunga abantu ba Kabaka mu Buganda Oweekitiibwa Israel Kitooke Banamawulire bagasakira emmengo okuva ku mikutu gy'ebyempuliziganya egy'enjawulo nga bakulembeddwamu Namawulire waffe Carol Nakibuule nga Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga yabadde omugenyi omukulu. Kukabaga kana kachika akafuza akafuga Banamawulire bana abeegattira ku mukutu gwabwe gwa ttiimu Buganda abakulembeddwa omusentebe waako Annette Nalubwama awozezza olutabaalo ng'ensonga y'obumu wamu n'okujjumbira enteekateeka ez'enjawulo ez'okwekulaakulanya ze zimu ku Banamawulire bano ze bassizzaako essira omwaka guno. Buli lwe tubeera nga tulina omukolo ng'abamawulire bano bonna tebasobodde kubaayo abatuusaako ebifaananyi amaloboozi n'ebirala bye beetaaga. Kamalabyonna Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogerako eri Banamawulire bano kabaga kano akinoganyizza nga Buganda okudda ku ntikko abantu ba Kabaka bwe balina okumanyisibwa amawulire gonna agafa embuga ng'ate matuufu. Obwakabaka okudda ku ntikko enteekateeka za Kabaka n'eza gavumenti ye zirina okutegeerekeka obulungi. Omumbuga alambuludde Banamawulire bano abagasakira emmengo amakulu g'omulimu gwabwe guno ogw'okusaka amawulire batyo n'abasaba okwongera okukozesa enkola ya tekinologiya eriwo ku mulembe guno. Abanaali ensi beebo abagenda okunyweza ensonga z'amawulire okugasaka, okugasunsula, okugasaasaanya ate nga tweyambisa tekinologiya ow'omulembe guno gwe tulimu. Katikkiro Mayiga era asabye gavumenti okwongera okussa ekitiibwa mu Banamawulire kino kye basobozesa okuddukanya emirimu gyabwe obulungi omwaka ogujja. As witnessed few incidents of violation of journalists' rights as it was in the previous year and the year before, I therefore urge government to continue respecting the rights of journalists in the coming year. Mukuumaddamula bw'ati era Akalatidde Banamawulire abagasakira emmengo okusaka amawulire agatasasamaza abantu ba Kabaka kuba gano gakola ky'amaanyi okuvumaganya omulimu gwabwe oboolyawo ne bafiirwa n'emirimu. Ye Minisita Ssaabasajja Kabaka w'ebyamawulire era nga ye mwogezi w'Obwakabaka wamu n'okukunga abantu ba Kabaka Oweekitiibwa Israel Kitooke okwogera kw'agamba nti obumu bweyongedde okwolesebwa wakati mu b'ebyokwerinda ba Kabaka wamu ne Banamawulire abagasakira emmengo. Mwalimu okutereeza mu nsonga n'ab'ebyokwerinda okulaba nga batusobola okukola omulimu gwabwe mu bulungi. Omulimu ogwo gutambudde bulungi, weewaawo weewaawo tetukyalina nnyo obukuubagano obwo wakati waabwe n'ab'ebyokwerinda. Bw'ati Oweekitiibwa Kitooke asibiridde entanda Banamawulire bano abagasakira emmengo okusoosowaza obuyiiya wamu n'obwerufu okusobola okwekulaakulanya. Nga tulina okulowooza ennyo mu nkola yaffe tukoze tutya n'obwerufu wadde nga batuwa kitono, awo nno tulina okuyiiyayo ku mirimu emirala egirimu obulunzi, okulima. Oweekitiibwa Kitooke bw'ati era asabye Banamawulire bano abagasakira emmengo okubeera ab'emizi nga bawandiika ebyo ebituufu eri Obwakabaka. Amawulire agakwata ku Bwakabaka n'ebikolebwamu, omuntu ng'Omuganda, abasinga kumwe muli basajja Baganda, ne bw'oba toli Muganda naye ng'okulidde mu Buganda omanye ennono zaffe, ne kiwawaaza amatubo otandika okuwandiika amawulire agatasanyusa. Oluvannyuma Katikkiro ayagaliza Banamawulire ssekukkulu ennungi wamu n'omwaka ogujja 2024 ogw'emirembe era nga bano abakwasiza mu butongole ettulya bwe lya Krismasi Ssaabasajja Kabaka lye yasiimye okubawa. Ndi Carol Nakibuule, Radio TV amasukkulumu wano ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo.